Baganda bangi abanda banamwe abampuliriza kusama Uganda media bocho bochiri ade Bobirash abira yo ku camera tu so wano network obuchankala namu Bobirash abagenda bayira yo ate ku camera tu baganda bange watembera bweri abwetu embera bweri mu kubanga etambula tulene his excellency Robert Chagulanyi Sentamu president wa Uganda yalonde baba na Uganda so bocho bochitambula ku camera nako lwa lero akotedde nnyo na dala abavubuka Sama Uganda. Yes. What do you say? Oh, and you're going to be president of Julie. Unako Ruarero, a president, a baby Tibwa. Okwa Wechi Tibwa. Kubanga baby Tibwa, and Nakuzino, baby Robino, Oben Sanjizino. Basio Senyem Pisanyo Atenga, the Abavuka, to Iba the Travila Koba, baby Tibwa. So, president, you are Badanga Mukogera, Eri Abakungu Basi, na baby Tibwa, Abagambi, Bananga, Muli baby Tibwa. Na ya musa chitiba tenga chitiba cha Buganda chafa da President jona kalo gamba kwe kudira o muzinga na gukubi sensiri President akutwa muzinga Oguino kuba emoto kangaru kumi na gukubi sensiri Agutunu zamba bakabe mengu na bagamba Bananga chitiba cha Buganda mchise Sama Uganda Chitiba cha Buganda chafa da Mulekere uliriza muzayi mwemba njogera Na bagamba Ebitiba yebaina Because it's a much more to who are you, or how much it took more.
biti muze inyonyola kwansinga ku myaka ate okay bagambera abote bweri basebo ne banyabo tuli ne his excellency Robert Chagulanyi Senta president wa Uganda wekumi yalonde baso bweto embera bweri mukubanga etambula twatambudde ne baganda bafebo na timu yona tuli nayo sobolo wo mukisa kwali mapo media ali ku YouTube okimanyi kasuka nkuba kalango mapo media ali ku YouTube akwa sobode network ye akwa Facebook chankalanyemu gato TV kweri ne TV endala so baganda banga bwo chowe chiri tugende maso muzeyi okimanyi yo lunako lolwa lero tebategedenti president mujwa wa wakaba bade bamuganye zoko bana ye bana ikanso kentelele nkunyonyole to ba, president bwatuse bwati ntegeze dwa konse bwentu ka bwentu muchitundu nsoka kubuza mbera che baddewo ntegeze bwa entity wali mukungu ye nasiku vola siku isibwa maso je wali mukungu ye nakubedwa ndulu abantu banade babuza oya jaye chagulanye bwatuse ndabye abebitiwa okuva mu government ya Museveni ngapava ye mukukuta bamubuze ko bwatuse okogera gani dwa bwagani dwa bakye ku listi yo kuogera kato muzeye njogero yogera kale biogero bimare soko ndi mutatawo nja kunyika bwatu soko ogera agani dwa nagamba tajja kuogera ndabye omuchala akyasinzo kubera ne sente mu NRM aina bizimbe side za ubaita ubatia wali olukungana ne bakwata bana bonna konga Okuzika omukazi mugaga mnyo batu zeno banange mabugeza nti tubadde mu Buganda nga tuziika omutaka wa Buganda nga tuyirayo ne vice president nga ava mu Buganda adirira his excellency Robert Chagulanyi Senta obasimu yani yegudde bade kugamba tulina vice president wa Buganda adirira president Chagulanyi Senta mu Buganda yes sebo owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba yes sebo taziise owekitiibwa munne mu Buganda azikidwa mu Buganda abadde wa Buganda naye talabise kuwa ne Buganda ate siye yali a sente Bamugambe tuwalya sente tobiwulidde nga naye katubuuze bananga abaganda kiki abaganda mwabaki anotokyogera abaganda mwabaki ng'oli muganda bajja kugamba ososola ani muganda abantu batandise okwebuuza nti lwaki Mathias Mpuuga Nsamba nga yadirira president Robert Chagulanyi Senta mu Buganda gwe baziise abadde musajja wa Kabaka ng'ono jajja lwomwa naye Mathias Mpuuga Nsamba tatawaanye kutuukawo abadde atidde oba ebibuuzo bikyali bingi bikyebuuzibwa oba ebigambo bya his excellency yayogedde olunaku olwaleero bibadde bikaawumuko nga byanjawulo muko byatera okukozesa ennaku eziyise naye bino tebirese bantu kye kimu wabula tusabire Uganda tusobole okubeera obumu tusobole okwegatta tujyeko nakyemalira tulyoke tutereeze Uganda kubanga n'abantu abali mu opposition baagala kimu kumira nakyemalira mu buyinza.